Kimu sibye omukyala oba nappa awo kansuubire muli bulungi. Tuba tuyingiddewo n'akalowoozo k'olunaku. Nazzikuno oba kwe twakuliranga nga bw'obaako ky'osabye omuzadde n'akikuma. Ng'obeerawo ng'omwana oba bw'anyiiganga n'ogamba omuzadde nze ngenda kubula, ngenda kwetta, ngenda bubaviira, sigenda na kulya mmere yammwe. Omuzadde teyakkaayanyanga. Bw'amugambanga nti ngenda kwetta, ng'akugamba sente ziri awo genda ogula obutwa. N'akulinda n'okkakkana, n'akukuba. Naye nga ggwe wabadde onyiize ng'omwana. Naye nazzikuno oba kati ennaku zino, omwana bw'agamba omuzadde nti sigenda kulya mmere, omuzadde abuna obufu. Omwana bw'agamba omuzadde nti ngenda kubula, omuzadde yeeraliikirira nnyo era n'abuulira bannayiba bonna ng'omwana we bw'amugambye nti agenda kubula. Naye ate ng'edda twabyogeranga era twabikozesanga. Naye ng'ommaliriza bakukubye ekibooko nga n'okubula tobuze. Mu kalowoozo kwa leero twebuuza, lwaki ennaku zino abazadde be batambulira ku ntoli z'abaana? Kyokka nga ffe we twakuliranga, abaana ffe twatambuliranga ku ntoli z'abazadde. Kiki ekireese ekyo? Gw'olowooza kiki ekiviiriddeko okuba nti abazadde batambulira ku ntoli z'abaana?